bagenda kunyiga mmere. Anange. Hai. Nje tukwate tusoke tuteeke wa. Bismillah. Osman kwata video. Rahmani Rahim. Kwendi? Teekera wano mama gundi. Denza teeka awo ojjepsende tuteeke wano. Tuteeke eri. Tutandika okuginyiga nga bwe mukitegeera. Longo. Mama njalu Nedda endagala sooka oziteeka awo. Kaakati kwata olulagala tusika. Ndaleta olulagala. Aya. Kakati abakazi bateeka muli amazzi mukase ppiki muleete wano tutandika okuginyiga. Wasapaka empale esiyange mpaka wajjako endagala mwemusitulamu omuwumbo bweba mujjako endagala nzijamu omuwumbo kati yonimukaleere mama katujjeko endagala. Kwatako danga tukwasanga. Mfati ogenda yuza endagala. Kuno ngondoli. Naba noli awoza bannaye fati naye laba gyayimiridde awoza bannaye fati jangu. Nga tobikola. Awoza bannaye. muleete ekintu tuteekeko emmere. Kugambye leeso nawe naleeta siripa. Nziri awo masawo. Kunyiga mmere kudakuse. Emmere eno twagala tugigyeko naawe. Mama yajja jengu nenga tubalinga obali kuki. Akwale simiya omukolo gw'okunyiga emmere gwammwe babiri. Lesu bagikuwadde. N'akasira ku nviiri. Tanyiza bulungi lwa leeso. Jabu aliwo bannange. Jabu agenze simulaba. Akagundi kali awo masa wali epapula awo gundi nakaleesi nakazi mama tusooka nyiga guno tuguze musite kujja Teteredde. tusooka sayidi emu. N'amaanyi. Kusanga mwe minwe Kikukwatako bukwasi. mukyala emito. Bagwanyenya ate nowagula. Kiyiri yeri Emmere. Fatuma, olowooza emmere tebakwatako wakubiri. Mwogera bingi mutadde muliro wakati mamulinga nga batadde mu jjana. Jjana nnungi. Jjana nnungi togyagala. Isiramu olulabye. Jjana nnungi. Jjana alaga. Jangu mu kifo kyange. Batuwene ku kaso tusale emmere. Hello? Wabula tuginyize. Bangambye maama atuule. Tuginyize. Naye nga ddala maama bw'aba atudde ki ekigenda mu maaso gitereeze bulungi bwe mu kibbo. Kati oba olina okugiwumbira awamu n'akasonga weekali tusale tugisale. Mwagisalidde ddala kati tugirongoosa like this tugendeko munnanga ne mu luzungu. Ate mubeera mukekere baatutuuzizza twaba tamanyi bye tukola nga tuba tunuulidde emiceere bagiresebwa emmere eri awo nti ate bagenda mu manga Koko basaleko. Newunyiza amangwa ago. kandireko okwongeemunaadiwa abantu dija wuyo gyemugambye gyakola kati leeta ebyayiriro byalirire bulungi ng'omukazi agendera okusiba emmere ye. Olusi watu yatuyangako yakawunga. Nakagoyako nga kabisi mu kyalo. Mukazi nangamba naye nga akawunga kabisi. Nemuga wa kasaka bankava ku mulawo.
waya kawunga kajja kulwaza nali nakakamalo kalya naye ayuyamu ebiri n'omusujja gukwatiddewo akakasooli